ekitakusse jjo tekijja kutta leero. Tutandikira eri emabega. Ekitakutta luli ate nga tekyakusse jjo kati leero yambala amaanyi kubanga tekigenda kutta leero. Tekigenda kutta leero ate n'enkya tekijja kusobola kutta. Kasita kyakumisingira we kyatandikira kyamisinga. Akyali omulamu webaze Katonda bwe bumu ku bubaka bw'omusumba Lozias Bugingo bwawadde abakkiriza mu kusaba kwa leero mu lunch hour ku Canaan Land. Okuteesa kwa Mukama tewali agenda kukusazaamu era nyina amawulire amalungi Katonda akwagala, nyina amawulire amalungi Katonda akulowoozaako. Waliwo by'otannafuna naye omukka gw'ossa gusinga byonna by'obanja. Ezikubira waggulu gw'alina omukka ogw'obulamu. Waliwo by'obanja, waliwo ebirabikanga ebikyaganyeganyeemu naye ebyo biwero. All you need is to be alive. Buli akyali omulamu miraako yo bagifumba. Omusumba Bugingo ayongedde okunnyikiza nti tewali kinene mu maaso ga Katonda bw'omwesiga. Katonda atugamba ku bigambo byonna bye baba batugambye n'enkwe ze baba batukoledde nti ekigambo kye si muliro, ekigambo kye si nnyondo eyasaayasa olwazi. Mu maaso go ne baba ataddewo ekino nga kiringa olwazi. Yeremiya 23 onyiro lwabirimu omwenda Katonda agamba ekigambo kye muliro kyokya ate ekigambo kye nnyondo eyasaayasa olwazi olubadde mu maaso go. Ne bwe baba baakulagulako bubi eyakulagulako ebibi Katonda agamba kati mundekere nze mulabewe. Katonda yamanyi era yasalawo kubikwata ku bulamu bwo so si mwana wa muntu. Kino musumba Lozias Bugingo ayongedde okukinyikiza bw'ati. Osobola okuba ng'oli wano obanga oli ku radio, oli ku Salt FM ku bugazi bwazo, oli ku Salt TV, oli ku Salt Media App, oli ku YouTube, oli ku Facebook, oli mitala w'amayanja, oli ku TikTok onawo oli. Naye ng'ekikubonyaabonya oli yakulootera ekirooto, alema okuloota ebibye baloota bibyo. Katonda agamba mulabe w'oyo akugamba ebigambo ebikumalamu amaanyi. Basanga olinamu omugaso omutonotono ne bakugamba tolina ky'ogasa. Ne balagula ate ne beenyumiriza nti basajja b'amaanyi oba bakazi b'amaanyi. Abamwala batokyasabira wuwe n'atandika okwogerera ebigambo. Saaviisi azikola nga zonna ziri ku ggwe ng'alaga nti Mukama y'alinga y'ayogera. Ate oba n'enkoko obukoko tetta baana baayo. Kati ate Katonda atandika okugambako ebigambo ebifu. Komyawo emmeeme yo eri Katonda. Bayibuli emwogerako mu Zabbuli 23 nti omusumba omulungi akomyawo emmeeme. Munnabuddu agamba Katonda takyukakyuka waali era akyakola. Amaanyi ga Mukama galina standardi yaago tegakkirira tegakka. Geyongera bweyongezi. So amanya aga kuprotectinga yesterday. Mukama ayongedde wo security olwalero mu linnya lya Yesu. Amanya aga kuprotectinga ennaku bbiri ssatu omwezi mulambe omwaka. Emyaka gy'omazeewo Katonda zenga akukuuma. Nkwegayiridde tandika okwogera ng'olulimi olutiisa sitaani. Tomanyi kye kitegeeza. Ekyagala okutta bw'okiyita ekisiikirize. Kubanga ekisiikirize kyali kisaani. Biakasimba ziyusu.